Abanupu temwanukula balokole mubandikire of these apostles. Banji batuukawo dda. Waliyo n'abalala abajja. Yes. Waliyo ebintu ebigenda okusalawo akalulu. Kati ba president abeesimbyewo bonna beetaaga okubuuliza mu lujjudde. Batubuulire boogera ki ku bisiyaga. Ebya Kayisaali bibe bya Kayisaali. Nebya Katonda bibe bya Katonda. Naye nabalabula ne mbagala tugenda mu kalulu kye abalokole balwana bwe bati bo bwe balwana nalabye nayolesebwa kiyinza otugira kati goyimidde mu congregation teri akujjako ddembero lya kulonda era olina okulonda goyagala naye ate woyimirira kitegeeza ogenze mu campaign. Nsaba Katonda Museveni aleme kufa mangu. Nja kusaba bataata baffe ab'omwoyo mwenna tusigale ku Bible kyeyogera tetubikyusakyusamu kubaako gwe tusanyusa oba gwe tunyiiza. Banirizaako nate abalungi bagenda maaso n'okubanga mutugoberera tuli ku BTN Media Beyond the Newsroom then kwoteeka omukutu semakutu gwa Deni Exclusive wano n'ensonga z'Ssemasonga most especially emboozi enneekusifu bwe tugenda maaso n'okubeera nga tuzifunira ate ne tugenda maaso n'okuba nga tuzoogerako. Olunaku olwaleero nina omwami Sami ono saagala nnyo okukozesa linnya eryo nze njagala nnyo okumuyita Director, CEO owa Unique Media. Lwaki ngamba Unique Media? Unique Media neemanyikiddwa nti ku nsonga eziri spiritual ate yo yakwata nnyo. Era bw'oyogera ku kintu kyonna ekikwatagana ku basumba ekyokuddamu okisanga ku Unique Media. Anyway, kansinzire wano mbuuzeeko ku muwala amanyikiddwa nga Mary Church Girl webalegenda maaso n'okuba nga otambuza content w'ekirokole. Omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala mulungi talina tabu era nga gy'ali bangi badde batulaba era nga batugoberera okumala akabanga nga content ngono tujja tumukola era yatufuula abamaanyi ku Beyond the Newsroom. Ndowooza gwe twatandikira mu weeks nga 2 ne tuba nga tulinga mu mutwalo mulamba w'abasubscriber. So far we have made 60k subscribers ku Beyond the Newsroom. Tubadde olugendo balaba otulabye balaba so naye baba oba omugaati gwe mungi simanyi lwaki oba nange kikyaba enkyukakyuka akazigo mukasussa Laira leno ompa ku ssente ne tulyako sente ziri mu gavumenti nagamba adde wa Focus TV yambeko sente naye maama tata ade mugumu era woli emitwalo gya adage abamukwanago abamunoowo nnyo abagenda maaso n'okubeera nga batulaba eyo waliwo ensonga ezibadde zitambula ennyo Sami ng'abasumba beefuddemu koko okubeera nga bakokota bannabyabufuzi abamu. Recently wano Pastor Tom Mugerwa yavaayo n'atugamba yafunye ekirooto n'okwolesebwa ng'alaba nga waliwo omukulembeze omu atudde ku nsolo myufu ensolo eyo ey'enkomerero era omuntu wawe bw'atyo bwe mumulonda eggwanga lyaffe liba lyolekedde obuzibu obw'amaanyi liba ligenda kukola ki kusaanawo. Oyo ye Pastor Mukuye yamwanukuliddewo n'agamba ensolo eyogerwako mu Bayibuli ey'enkomerero nsolo ya yero. Konze Pastor Mukuye tuba tukyali awo nga Pastor Tom atugamba Serwadda kuba presidential candidates abayesimbyewo buli omu atubuulira ayimiriddewa ku kyekisiyaga kubanga twalabye waneeno Papo ne yazza omupyalo Leonard olwatuuse abasiyazi n'abakkiririzaawo nabo bagende maaso n'okubeera nga basembera mu ekereziya ebyali byagaanibwa edda kati buli omu aveeyo atunnyonnyole ekizibu kya Uganda bisiyaga eddiini obanga ey'abalokole ekibi kiri kimu kyokka kya bisiyaga teri bibi birala yo waffe nti era Mukama awangaaze nnyo President Museveni ono amwongere obulamu atukulembere konze ke yayongeddemu ako nagambiddewo dokita otututte Bugembe naye n'atugamba nti nze bukyanga ntandika buweereza buno paka wano wentuuse sirabanga Katonda konze ye abasajja bano babadde ki tutandikire ku nsonga za Pastor Tom ono ne Dr. Serwadda. Okay kansuke mbuze ku bantu. Yes tata. Ambabuzaako mwenna abatulaba abagoberera omukutu guno mwasiibye mutya mwasuze mutya
olunaku lugenze lutya ekiro kyagenze kitya okusinziira ku time gy'olabirako video eno. Samike ge mannya gange. Nja kutandika nga ngamba nti ebintu ebimu ebigenda maaso mu ggwanga lino Mukama akuwadde ekisa n'obaako w'otuuka njagala okimanye si ggwe asoose. Okubaako w'oli si ggwe abasoose otuukawo, bangi baatuukawo dda, ate si ggwe asembye, waliyo n'abalala waliyo abajja. Yes. So Katonda ekisa ekyo kyakusigisizza, yes, emmeeza eyo kw'otudde weeyise bulungi lwa nsonga tables change anytime. Eba rotating oyinza okutuula nga kati oli side nga gw'olina essowaani wano mu maaso go. Kakati abasumba abo wekijja ku nzijukira emabegako waliwo etteeka lye baali baagala okuleeta nga baagala kutandika kujja musolo ku makanisa. Kye baasinga okutambuza ennyo nti ebya Kayisaali bibe bya Kayisaali n'ebya Katonda bibe bya Katonda, ne balwana nnyo, era nga balwana nnyo nga basically kibaagala olaga nti gavumenti terina kuyingirira kanisa kwa biri bya mwoyo tebajja bitegeera. Kakati w'otuuka n'otandika okwogera by'oyogera kati ng'eyagambye endiga egundi emyufu, ensolo emyufu, abaana ne bagambirawo wonna era ali ku Nuupu Kyagulanyi. Esookera ddala interpretation nfu oba oli mu kabampaane because ensolo emyufu gye boogerako eri emu among the 7 seals Bible gyeyogerako mu Revelations, mu kubikulirwa ebinaabeerawo nga ensi oba Mukama waffe ng'anaatera okudda. Yes. Signs ze tunaalabirako. Egundi eyo eya red, ensolo eyo emyufu ogivunulawo otyo n'okola direct interpretation n'ogizza mu byobufuzi oba olimba oba oli mu kabampaane. Kati ekituufu kyandibadde nti kubuulira bantu nti enkomerero esemberedde. Etegeeza ki? Because erina kyetegeeza. Tiwaliwo okudda kwa Kristo, kujja kuli mu maaso. Yes. Tweteeketeeke Kristo atusange nga tuli bulungi. Weebale. So si kukizza ate ku bannabyabufuzi bamu. Direct translation nti eri boogera ku myufu, neno myufu oba olimba oba oli mu kabampaane. Awo nkutegedde. Okitegedde? Yes. Wandinnyonnyodde bantu Bayibuli eyogera ki kweno ensolo emyufu, then bikwasaganye n'amakulu gaayo etegeeza ki. Naye kati bo kye bakola boogera ne bakifuula nti nga wekyogerwa wekiri. Jjukira Bayibuli eyo Yesu Kristo yagamba abayigirizwa bamubuuzaako lumu nti naye lwaki oyogera mu ngero abantu tebabitegeera? N'abagamba muweereddwa omukisa mmwe okubitegeera, si bya buli omu. Tuli wamu? Si bya buli omu. Kitegeeza buli ekiri mu Bayibuli it is more of a parable. Buli ekirimu kirimuko kubanga kya ngero, okubikulirwa kuli kya buziba. Kyetaagisako to take an extra mile okukimanya. Ekyewuunyisa kiikino baba bakimanyi. Era saagala ndabe yagame mu ndi mu basomesa Bayibuli. Babimanyi. Ne beeyisaako. Ne baagala kukola kibayisaawo. Omanyi bwe bakola zino ze bayita mu prayer breakfast ebyo. Because bakimanyi tebaagala kunyiiza. Naye ate Bayibuli etugamba tubeerenga ku mazima. Ng'olaba ki? Nange nali nsuubira nti abasumba bano mu biseera ng'abaana babakuba oli ne bamugamba ali egindi eno mu basement ayiga Lunyankole, gwali owuliddeyo akyogerako nti bandivudde ne bagamba bino ebikolwa Bayibuli tekola ki? Weebale. Naye bagamba kasabituuka ku eyo nsonga tebakwata ebyo. Tetuyingira mu byabufuzi. Kakati w'okolera n'okola political statement nti mulonde balokole oba tobiyingidde direct. Nagamba ku mulundi guno tugenda kulonda balokole, atali mulokole temumuwa kalulu. Oba obiyingidde direct. Si kwe kwawulayawula mu madiini. Okeera ku makya n'ogamba nti mu bakandidates bonna gwe olina gw'olaba gwe balina okulonda. Oba tobiyingidde direct.
oba oyingidde. Exactly. Kakati nze ndowooza leka tusigale kulyowa emyoyo n'okwogera ebituufu. Ekituufu kiri ki? Omwana ono waaba alina byayogerako nti abantu babasiba oba nedda? Nti ye basibwa oba nedda? Oba nedda. Gwe tunula gwe ng'omusumba. Because at the end of the day be bano abantu b'osumba. Naye omusumba talina feelings era talina rights kubeerako kibiina kyawagira oba omuntu gwawagira ng'oyo naga nti nze mpagira gundi. Ekisoboka era tewali akikugaana naye tokituteekako. Because bw'omusumba you a leader. Bw'otufosinga okwagalirako ky'oyagala. You a leader. Omanyi obeera omukulembeze. Nkufuna wamma. Obeera omukulembeze n'oyimirira n'ogamba nze ndiko ono. Okimanya abamu abakozi bo n'oba tobakase basobola obeera ng'oli leader wa company. Kama waffe aliko ono. Nabo kiba kibakakatako. Kiyinza otugira. Kati guyimidde mu congregation teri akuggyako ddembe lyo lya kulonda. Era olina okulonda gw'oyagala. Naye ate w'oyimirira kitegeeza ogenze mu campaign. Osaana nakubeera campaign manager w'omuntu oyo. Exactly. Kati kikyama ekyo. Wamma Pastor Mukuye yatugambye waliwo omusumba yajja mu conference ng'abuulira bw'ati. Mukama abagambye mukole bwe muti. Ekyo kikyama. Mukama abagambye mutambule muti. Tasobola. Kati awo ne tuddayo wali. Mukama ki? Kuba baba oyinza ogamba mukama atugambye nga mukama wange mukama wo somewhere else ayinza oba mukama wo ku mulimu. Exactly. Oba mukama wo mu maka. Ne wagamba Katonda yagambye. Oba Katonda yakutumye. Katonda woki ko bangi. Ono gwe tumanyi owa Bible ayinza oba Katonda bisakanga ye yakutu. Okitegeera. Kubanga nze kankubuulire ffenna abalokole. Constitution yaffe Bible. Kyoyogera mu Bible mwekiri bwe kibaamu ekyogerako etya amakulu gaakyo gali ki biroki byokireeteddemu. Abaana bali bwe baali babonaabona n'atuma Moses okubajjayo. Katusooka weebuuze tuli mu mbeera eyo right now oba nedda? Bangwe tugendera mu mbeera eyo nga buli omu akuba campaign n'omulala ajja kujja atugambe nti Bobby oyo mumulaba nti ye Moses. Okiraba bwe tugenze mu campaign naye nga yatandikibwa baani bano abagamba bino. Kati Bible tugisomenga weeri tusabe ne Mwoyo Mutukuvu atuyambe. Ninako enfunye nti wayinza ovaayo omusumba ayimuka essaawa eno n'agamba Kyagulanyi Ssentamu ye Moses w'omulembe guno. Ate waliwo omusumba eyajja n'atugamba Uganda nsi nnonde era eno Uganda yegenda okuddamu okuba Isirayiri y'omulembe ogujja. Ate oli wajja n'atugamba nti Kyagulanyi ye Musa agenda okutununula. Kakati Serwadda gwe wawagamba oli olwo n'ayogera kino ogenda muwakanya. Tokirabye tuba tugenzeemu. So we tusigala wali mu kulyowa emyoyo n'okwogera amazima ffenna tujja kwogera kimu. Nina omuvubuka omu nali awo nga tunyumya nga kuliko yali ataddeko awo omulala Kyagulanyi. N'agamba olaba nze ekyanzigyawo Pastor Serwadda okusabirayo kwagira abasajja bakola kino n'ekirode weno ne bati ate batupaatiikako. Okiraba? Ke kali ke nkugambye nti gwe okuwagira kyoyagala tewali buzibu totupaatiikako. Kuba nange nyina eddembe okwesalirawo kubyendaba. Abasumba beerabira ekintu kimu titukolerera ggulu naye tuli ku ki? Sami tukolerera ggulu naye tukyali ku nsi. Ne tetwerabira nti ate President Museveni yatuwa freedom of worship. Exactly. Ne tuggulawo amakanisa buli wamu buli w'oyagalira. Lwaki tetumuddiza nga naye tumuwagidde? Anti kakati obanga ngamba nti edde no de lwaki onseetinga lwaki onseetinga omanyi kati kindabikidde nga we nali ku TV lumu nendaba nga babuuza omu ku bayimbi ab'amaanyi ng'awa ensonga lwaki tulina owagira President Museveni. N'agamba President Museveni yajja nga tuli miliyoni weziti. Twali miliyoni 4. Kakati tuli miliyoni 4. Kati ng'alinga agamba nti okweyongerako okwavu
kyoli n'agamba nti ettaka oyajjira nga lya layisi kati lya bbeeyi kakati lya bbeeyi n'atamanya nti value yeyongerako ne population gyekoma okweyongera. Exactly. Kakati olinga ngamba nti my human right ey'okusinza yakuweebwa omuntu eyagye legalizinga. kiringa okuŋŋamba nti oyina abaana ewakadde no nkwebaze lwaki nkukwebaza okubalabirira because kikakatako byenga omuntu nina olabirira abaana bange. Exactly. Those are the basics ezirina okuteekebwawo president. Yes. Nti olina okuleka abantu ne basinza. Sigamba nti tewaliiwo bakigaana mu nsi endala n'agamba ffe tuli kino. Wuno omusajja we North Korea. Nera tukivumirira nti kiba kikyamu. So kitegeeza basics za at least leadership ezisookebwako omuntu omuleka n'asinza kyayagala. As long as tekinterferinga n'abalala. Kaakati kinene ekyabasumba okuportrayinga ennyo ekifaananyi ky'ebisiyaga. Kyagulanyi Bujingo ye akyogerera direct. Bobi Wine aveeyo atunnyonnyole we wayimiridde ku kyebisiyaga. Vaayo nga gye n'omuke bwakola bw'ati naawe otubuulire oyimiridde wa ku kyebisiyaga. The same thing Sserwadda n'akyogera n'amaliriza ng'atugambye ekinjagaza President Museveni yakola ne bw'ati era nsaba Mukama amuwangaaze ennyo olw'okuba singa avaawo bisobola okuyita mu lunaku lumu ng'omulala azze ku ntebe yakakola ki yakatuulako. Tebiriiwo. Simanyi oba weebiri gw'ombuulira weebiri. Anti nze mbeera ku TikTok okwo ne ndaba buvidiyo bw'abaana. Ng'ate bali mu ggwanga. Bali mu ggwanga lino. Abaana nga bajjayo nnimi. Ekyokubiri wali waliko nga babakutte. Sinalaba gwe bakwata oba AI. Ate nga babyewaaniramu. Babyewaaniramu. Omanyi kankubuulire. Kibi nnyo amakyaki kankitwalire wamu kibi nnyo religions we ziyingira mu politics. Kubanga religions ezandibadde zigatta abantu ewamu. So the right thing could be everyone to stay in his or her lane. Be a pastor. Ate ekikufuula pastor okikufuula nti okolera Katonda. Kwogera mazima regardless of what. Olina kintu kyondeetedde okunzijukiza ekyawandiikibwa kino ekigamba nti mujje mwenna abakooye abaweddemu amaanyi abaweddemu essuubi nange n'abawummuza. Kakati ate gwe olinayo goŋŋambye nti ye ekyamugjayo eri gye tulina okugenda nga tukooye oli kuba paatiikako ki muntu ekitegeeza olina kyondeetedde nti emyoyo gy'abo abali bula girivunaanyizibwa ku ki kooyo. Era nze mbabuulira abasumba mwenna abalaba nti emyoyo gyonna egibula nga bali mu kyaki eyo gy'osumba gikubalirwako gwe era ojja kubeera answerable to them. Okitegedde? So kiri ekyebisiyaga teryagala bisiyaga mazima teryagala bisiyaga naye nga wenkugambye nti leka tubeere realistic. Ensi eno ogiraba. Yes. Eyina one ebigitwala wano we tuli mu nsi we are becoming real now. Amazima gali nti etteeka wooliyisa era n'oba ng'okyogerako publicly naye nga totakinga action mu butuufu obeera omiininga by'oyogera. Bayise etteeka eryasooka mu ki20 ki yali 16 yali ki eryasooka ery'ebisiyaga. I think it was 2016 17 around 16 abagenda mu kooti okulijjawo ne balijjawo baali baaki baakulibwamu Mwenda Andrew Mwenda n'omukulu oyo oba Yodoyi something era bonna baali babiwakanya ne wano si BNRM ne bagenda mu kooti ne balijjawo ne batugamba kakati baalikomezaawo naye njagala mumbuulire nti wali ku poliisi gundi baakwatawo abali b'ebisiyaga bali mu sseero ate abaana bakolanga nno story abaana abamu abakoze ku investigatives nze Sami
ng'abaana nakolako stories waliwo n'amalwaliro gaabwe awo by the way stories gwe yazikola nzijukidde bwe yakola stories ng'omwana aga nti era waliwo batujjanjabira weebale wali owuliddeko kyogamba nti ebitongole by'okwerinda tebirina bukugu bumala kukola kikunoonyereza ku bintu ebyo munnamawulire nga gwe wovaayo okukikola kyetulekera abo so kati nina ekibuuzo kyenjagala obuuza recently wano Trump ng'ajja walaba story eyayita sente ze baali baweereza balabire anti mu USAID nga bagijjawo nga bazitemyetemye zitematema nti zino za kubajjanjaba zino za kuyambako abafunye ebizibu mu courts of law zino za kino zaali zigendawa baani abaazifunanga abasumba babyogerako yabaffe nina ekibuuzo tetunnabafunayo ba politicians be batadde mu kooti ku misango egifaananyirizaako ko bwe gityo naye ate tulinako abasumba be tusanze nga bali mu misango egyo kati ekibuuzo kati double standards if you're saying in a part this side is wrong nono wakola ekikyamu ng'omusumba speak up wano teweefuula atawulira ate wano nnyo ofuuka awulira ennyo kibi okay so nze ndi wano okulaga nti omusumba yenna olina kubeera ng'oyogera mazima mazima kyekina okutambuza so abasumba basigale nga boogera amazima baleme kwenyigira ku ludda olumu kati ate nze nnyinza okugamba lwaki abasumba bwe mulaba ebinyigiriza endiga zammwe temuvaayo murizinge ku maloboozi mwogere ku ebyo ge mazima gwe pasita olaba ki gwe pasita oba olaba nga tebagira bantu bo it is okay to shut up gwe oba olaba nga mulyoke tebabasibira bantu it is okay sirika gwe yogera mazima and when you decide to keep quiet sirikira ddala by the way Bible is it Bible kana akantu bakozesa nnyo mu kugatta abagole nti waliyo alina ekintu kyonna ekirobera abantu bano okugattibwa nti ateri kale bw'oba obadde okiyina n'okisirikira sirikira ddala kyengezako okugamba nti w'osalawo okusirika sirikira ddala bw'osalawo okwogera yogerera ddala amazima so Sami abasumba ki balina okubeera nga bakola mu mbeera efaananako bweti eyinza okulabika nga embeera ey'akazigizi etali nnyangu kwogera mazima ensonga esigala emu kwogera mazima gw'olaba ki kubanga ky'olaba n'oyo gw'osabisa kyalaba ge mazima abasumba temuli nnyo kyamaanyi ani omusumba omu ajja kugamba nze bwe nnaayogera ku gundi bajja kuggalawo ka TV kange bajje baggalewo ekkanisa yange kiri kye twogedde luli oba tosobola kwogera mazima sirikira ddala byonna birabe nga atakola ki tumanye nti oyo ye yasirika tebimukwatako tebimukwatako kubeera waliwo abasirikidde ddala we bali nga bo tolimuwulira ng'akoze statement yonna ninga waali ekyokubiri lwaki bino statement bivaayo mu tayimu ya kulonda nga bulijjo tebabyogerako temubyogerako kase bannyumira nnyo oyinza okugamba kati ng'ono omusumba eyavuddeyo n'agamba mbu bavayo batubuulire statement bakole statements ku bisiyaga omusajja myaka 10 yayimba ku bisiyaga bungereza ne mubaninga emyaka 10 nga tazeemu linnya bungereza azeemu linnyayo juzi wano 2024 weebale kati awo mubanja ki bw'aba ya raising eddoboozi so nze etteekamu ne mutuuka n'okulijjawo 2016 ani aba omukyamu ku ssaawa ng'eno there is a saying that in a sinking boat no one is what safe Sami nga tumaliriza musajja mukulu Pastor Wilson Bugembe Owenansana Worship House yavuddeyo n'agamba neewuunya abasumba abagamba nti nabadde ndi awo nendaba Katonda nankyalira nga yambadde kanzu njeru Katonda naŋŋamba nkole bwe nze neewuunya aboogera ne Katonda oba mukikola mutya
ebbanga lyemmaze nze soogerangako na Katonda ne ngamba pastor ya ekkanisa yagitandika atyo kati ekibuuzo yayogera nani sooka olindeko kubanga obeera ku katuuti ekiteranze nakyo ti bakatonda bangi wabeera ku kituuti atugamba aweereza Katonda kyokka ate ali mu kutugamba Katonda wa Bayibuli gwe bawa obujulizi nti namulabye yagamba tamulabanga keera yeewuunya ababikola ki kati atubuulira Katonda ki awo nekiddayo ku kivvulu kye kye yakola emabega n'akola oluyimba lwabiri babitya buli omu yayingira eggulu buli omu seeka yayingira omuki wenaalemu yayingira ne mama fiina yagira obategedde yesebo kakati kitegeeza ye Katonda oyo atasosola ye gwaliko so no wa Bayibuli ate Bayibuli etugamba nti Katonda waffe wa bujja weebale tagatika na kintu kirala kyonna weebale bwe waayo okumusinza omusinza ye nga ye Katonda mwene yes katulaba akontana n'ebyawandiikibwa kubanga Bayibuli etugamba wonoonya Katonda oli mulaba pastor bugembo no tatuleetera okulowooza abaana bye bamugamba mu pastor bamugana owasa bituufu tosobola kugamba nti obeewuunya kale ate senga yakomye wali n'agamba nze simulabangako naye ate obatako mbyewuunya ayadde ayagala kugamba nti ye tamulabangako physically nga ze atambula n'ebigere bye ani yali agambye nti yali amulayeko physically nga ajja atambula omukyala yali wano nga atugamba nti yagenda mu ggulu nga waliyo effumbiro ddene nga Katonda atudde ku ntebe ye namulonda ennene ennyo bweti n'amulaba era amaliza kugamba yalaba kitangaala tosobola mutunula mu maaso okategedde ekyokubiri era agamba nafa n'engenda wa yagamba mbu yamusanga ku Wilson Road waliwo abamu abasobola okugenda nga nabadde ku kyayi nga ndi ku tebo nga nnywamu kacyayi ne Katonda naŋŋamba oyo aba alimba oyo aba alimba so kituufu abasumba balaba Katonda oba Bugembe kyadde atugamba kituufu nti tebabalaba abantu balaba Katonda layira dena abantu olimpa program endala ndikomawo nkunnyonnyola ekintu ekyo otya abantu we balaba Katonda wali omulabyeko nze ng'omuntu sifunanga mukisa mbadde manyi kikulumya omutwe mbadde manyi oti wali omulabyeko abantu balaba Katonda ddeno ebyaddala kubanga ogamba nti abantu tebalaba Katonda yali ani awo mu Bayibuli we yagambira n'agamba mbu ti mu mwaka Kabaka Uzziya mwe yafiira nalaba Katonda kati mpozi ng'ayagala tugamba nti byakomeeyo Kachoga naye amwewuunya oyo naye ate ne Bugembe agamba ti singa si Mukama sandibadde kino kyendi kati amulaba atya ye yamutegeera atya nti ono ye Mukama ng'alaba transformation egyafunye mu bulamu bw'oba olyawo ekizibu kiriwo ekiti Katonda ebisaala yonna atweraga neffe tulina engeri gye twagala omulabiramu ndowooza ffe tulina kye tuportray nga titwagala tunabe ng'atudde awo anyumya naffe exactly but Katonda jjukira bakugamba ggwe Katonda yakutonda mu ki mu kifaananyi kye ye kati wenzija ng'obadde olinawo okwamidde weetaaga buyambi n'enkuyamba Katonda aba ayise ani aba akuyambye nze Sami Katonda aba ayise mu ggwe nonyamba kati wagamba Katonda by the way oli akeera ku makya n'agamba nafukamira ku maviivi n'ensaba Mukama nga njagala emmotoka nemba ndi awo Musumba yansizeemu emmotoka kati Musumba yabamuwadde Wabugembe aba ayagala Katonda ave mu ggulu ajja agende mu bbondi agire naye ng'oli gye yasabira oli teyaliiyo newe kituukidde ne kiba Katonda ekizibu tulina ekizibu kimu twagala Katonda akole nga we twagala Katonda temamutegeerera Katonda akola nga waayagala so Katonda asiiba atweraga the only problem is ffe tulina ekifaananyi mwe twagala omulabira
Okay, what's your last remarks ku nsonga zino zonna zitwogeddeko? Politics ni church. Politics asigale side eri ne church egende eno oba tusigale nga tubikwasaganyiza wamu byonna. What is politics? Ebyobufuzi. Ebyobufuzi bidetermininga kinaki? Bidetermininga obulamu bwo ng'omuntu. Bidetermininga obulamu bwo. Omwana wange n'asomera mu ssomero ki? Yes. Bidetermininga analya ki, n'asula mu ngenda sula mu mbeera ki? Ebiriwo kati bidetermininga n'ebijja mu maaso. Bizinensi yange n'atambula etya? Definitely. Yes. Kakati nze ngenda kumaliriza ngamba we. So, tosobola kwewala nnyo politics lwa nsonga buli kintu ekikolebwa ba politician kiku affectinga directly. Gwandaba. You can't live without politics. You can't live without it. Okujjako nga gogamba nti toli mu nsi eno. Kale, so kyenjo sembyayo nja kusaba bataata baffe ab'omwoyo mwenna tusigale ku Bible kyeyogera tetubikyusakyusaamu kubaako gwe tusanyusa oba gwe tunyiiza, tusigale ku mazima. Yes. Ate oba osazeewo gwe mbu tebikwatako toyagala kwogera sirikira ddala. Okay. Samike ge gange. Oyo abadde omukulu Samike, CEO wa Unique Media. Ayitayoko ku YouTube ogende maaso n'okuba ng'osubscribinga ku channel ye n'okubeera ng'omulaba. Tubeebaza timutubeereddewo era mmwe mutufuula ab'ensonga. Wabula twebaza Katonda nti asobodde otusinkanya olunaku olwaleero era njagala obategeeza nti eno si ye show esembi otujja genda maaso n'obba nga tubongerayoko ku show endala. Gende maaso n'okuba nga tutemaatema ensonga. Nze Deni baagaliza bye munjagaliza banywanyi oyo guludde ne ayisa amazzi mu ttaka ne gatalumira agende maaso n'okubeera nga abampeera ebyo bye mwagala awenze. Oli musajja mulokole? Yes. Amin. Amin.